ndi wa kibanja. Ekibanja si Luganda naye anaakubanja. Olugamba olina ebbanja naye tomanyi anaakubanja. Kati toli mukumpanya manyi oyo akubanja. Gundi eveeyo bulungi nti oli wa kibanja. Tosobola kubeera wa kibanja naye nga akubanja tomumanyi, tomanyi akubanja meka. Olwedde tayagadde bagamba wano nti Obuganda butandise okubanja abantu wano abalemedde okusasula obusuulu kati emyaka 2. Nkimanyi ekyo mu bbanga etali awala ajja kingamba mu kooti nti mwami Lukwago myaka 2 abadde tasasula busuulu. Ate olwedde yabagambye dda muzeeyi gwe mbadde ntudde wali naye Seekawuuyo n'akuba enduulu. Wayogere n'agamba nti kuliko n'obusibe emyaka 4. Muzeeyi agambye kati kyabadde abagamba nti n'Obuganda olwedde bulina n'ebalooya singa omanya nti yakubanja Ssaabasajja yakubanja naye ate gwe n'ofuna wagazi awo nti noweyagala nti nze ani Ssaabasajja gwabanja n'odda eri mukati abadde ageza kugamba nti bannange musasule naye taatawo okutwala mu kooti nga kiba kiraga nti olwamputtu. So nga kitegeeza nti tulinaabo ne bajja na mu kooti ne bagamba nanyini ttaka asaalimbidde ku kibanja kyabwe. Ntera nnyo bayeereza neŋŋamba nti nnyinimu wayagala mugamba nti twala ekiwawaatiro gwe nga omulimu gwe oli maidi oba oli mulunzi w'ente waka kati gwasazeewo ogamba nnyinimu nti munange leero gwagenda okulya enkoko enkulu gwe atandise omusalirawo nti lya enkoko enkulu olwaleero. Ezo teziba mpisa nvundu. Kati Kizito yabagambye dda nti tuleme okubawa omukisa balandiroodi okufuna obukwakulizo. Olwedde yabagambye dda leero lwotuse wano waliwo omwami aze wali n'ambuuza nti nzize n'obusuulu naye simanyi ani gwe mbukwasa. Naye musindika nti genda wali okuba nkimanyi nti wano waliwo gombolola naye nemugamba nti togenda olumala okuva abasajja onoba ofunye tuula okalire lwokuba tubalina abanatuwa answers ezo. Naffe nga kooti bw'ojja bulungi n'empapula ezo nga muzirimu abalooya bakuteekera empapula entuufu ojja kwesanga nga toofuna. Waliwo wano mu Uganda abantu betasobola kwogera nti bebawolanga abantu ensimbi n'akugamba nti nga naku z'omwezi 3 January olina okuba nga ompadde ensimbi zange zonna. Wootampa sente ezo ennyumba gy'onsingidde akeedi ngenda kuba ngitwala. Bwe batuukanga ennaku z'omwezi nga 2 n'ajjako esimu ye. Ate nga yakuwa sente meka? Yakuwa bukadde 10 naye ate nga akeedi ya biliyoni. Naye okuba ssemateeka gye mwabaganga agamba nti singa lusuuka nga 3 ekizimbe ekitwala kye baakola nga bajjako amasimu. Kati onomuwerawo sente nga 4 January nga kukuba akalango nta munange angawo twateesa ekizimbe kati kifuuse kyange. Awo bonna tubalina tebolaba nti eteeka lyo liwa kooti nti kooti lwokuba kati ebeera nti erina okulamuza buli omu an'ensonga ze kisa nti bw'ogenda mu kooti n'oteekamu empapula ezizeewogera wezityo kooti eyinza okugamba nti weewaawo katuyite oyo ajja wano atuwe ensonga lwaki
tayagala kukwata obusuulu bweyagereka. Tuleme okugenda mukubo liri nti ye alina okujja afune court order nti wagaana okusasula obusuulu, n'olwekyo bwakutaka oba ogende mukomera. Kati abo ab'ebyejju abaagala okukwata nnyinimu bamuteeke mu kooti. Wali twali tuyomba nti LC tebagironda, kati buli omu yefudde LC, nga tulina n'amastampu mu byalo nga ganjawulo, nga weesanga nga omuntu baali bamanyi okutunda ebifo ebyo mu mbeera during dry season, nga wajja n'alambuza omuntu nti olabaawo naawo wa taata waffe yafa naye twagabana, kati nze nako fuuti 5 ku 6, n'olwekyo nsazemu plots, era ne bafuna n'ekimaapu nga woolaba wano ploti yange ino, era chairman LC1 wuuli, ne bagenda ne bapangisa akayumba wali ne bateekako chairman LC1 office ne batunda. Kizito kyeyagambye nti ononyeza busente bwo, ne bakugamba obusente buteeke mu mbeera entuufu, noweesanga ng'ate obutale mu mbeera efaana bwetyo. Kati kebatuwa ketwaddamu ne tulonda chairman LC1s, ba chairman tubasoberamu kinene ku nsonga y'amataka. Waliwo we mukoma, naye waliwo we mutuuka ne mulaba nti liganye ffe weetuli. N'ofiisi ya Administrator General nakyo nkikubuulira gentili, ekyo si kya kukyogera. Entawaanyisa ku mataka kati nga 3 mu mateeka bw'ofuna letters of administration mu myezi 6 oba omaze okusubmitinga inventory mu kooti nga bw'ogabye ebintu by'omugenzi. Naye eno gye busukuma gye nsanze nga Administrator General aweereza abantu bajje bapima ettaka lyeyatwalako letters of administration emyaka 16 emabega, nga taligabiranga bannannyini lyo, naye ng'ali bize mu kwoza ono yaguzeeko kaakati atwaleko wano. Awo nno nasiiwukamu empisa. Ebyo byali mu Kasozi, ndowooza Abudu wabimanya, mu basowavaawo. Ne mbagamba nze I'm not a chairman by accident, temulipima mujja kuttinganira wano. Era bambuuza nti DP sakkiriza, osakkiriza ogaana ngaani? Engamba bano simpisa mbi, naye bano bajja kukipaka sente bakola ki? Naye nze ndi wano permanent, ettaka ndimanyi, nannyini ndi mumanyi, mulova Administrator General custodian w'ebintu by'abafu, era abikuuma abiwa ba beneficiaries. Ate this time round ndaba agamba ono yaguzeeko n'amuwa, n'ono aguze, kakati bano bannannyini byo bw'obijjako bano ate tubamanyi. Ate n'ekyapa bakirina kiri mu mannya gaabwe, ne bw'ogenda mu land office saaki eraga ekyapa kyabwe. Office ya Administrator General naye erimu omutawaana ndoza ba Transparency International banaakirikodinga, ate sitya kuba siwaayira documents nzirina, era ne badda ne baŋŋamba waawe buwandiike ng'ensonga lwaki ogaanye, era ne nziwandiika ne nziweereza. Omulimu gwa Administrator General kulabanga ebintu by'abafu bitambuzibwa bulungi, biweebwe bya nannyini byo, so si okubigabira abagulako. Kano kayinza okubuuza okunyiiza mukulu Gamaalu, naye saba Katonda ansaasira oleme kunyiiga Abudu. Nze mpa respect w'ofiisi ya President w'ekitiibwa, naye nayo entigomeza mu ttaka wano. Administratively nze ng'akulembera Busukuma mbafunye, n'omugamba business card yo n'agikuwa, era omukubo yenna kayenga mukuwulire, ndowooza omumanyi, ndowooza ojjukira ebyaliwo nga nfiiriddwa mutabani wange.
ne just the following day nazisana omwana wange najja n'abasirikale ne motoka entintinge bali mu byambalo bya PDF bansazeeko nga ne amanyi n'okumanya kwa bwajja naye nali nemukuziika akati gwe ogalidde wano bla bla office president no ebyo mbitegedde naye office ya president yo tewuliriza ku kooti kubanga abantu bali mu kooti atunga ne administrator general ate office ya president ate kati oluyi egamba ki ate gye bigwera nga gwe bawolereza ye mubbi kale oba balina emirimu emirungi gye bakola mukama agulumizibwe naye nze ngisanzeemu obuzibu coincidence 2 eyo nayo mwebereremu mugende eyo bwofuna obuyambi kirungi naye sisuubira nnyo kiremya kooti ekirimu bali abantu abalwana ne bafuna akalulu gundi naawe jangu otule wano nga si ye professional ng'omulamuzi kimulemye bali batuyambe kubanga si bye bakugukamu kano kammwe abalonzi saba Katonda nsasire munyegulukuke mangu nnyo abali ku ttaka ly'obwakabaka bwa Buganda ne mufuna n'abantu abava mu Buganda Land Board ne babalambika nti bw'oba otunda ekibanja laba omutongole ne babagamba atunda awe 10% oba 5 whatsoever naye gwe n'otunda ekibanja millions 10 kabaka gwota wanga yadde 10 owulira olumwa okumuwaako n'ebijiba 5 ba 10 ate ono omuntu ayakoma ku P5 broker ye bwajja n'akusaba millions 3 n'azaawula ku sport ozimuwa mugenda musabo lyawe ani alogaani mukama nsaasire oba olina ekizibu ettaka lya kabaka ofunye millions 10 bakwagalako emu banyweza obuguzi bwagula naye ye broker ku 10 atwalako 3 ate zo tezikuluma chairman oba percentage kyanje esogerayo byabufuzi bayinza okunkyawo naye kati ono nanyini ttaka omukulu kiki twetereze tukole ebigambo eby'amazima nsaba mukama nsaasire ebibanyiizizza naye ebyo ng'akulembera busukuma byenzize ndaba siri mumanyi wankomeredde nsaba omulamuzi annyambeko ku bintu ebisinga obungi naddala eby'emisango egirwa mu kkooti egireeta obukyayi kale kansembeyo kino ekisoomooza ennyo nina abantu 82 abagende wala DC balina yabasengula ku bibanja gye yabasalako n'abatunda bwe yaguza nabo balina obuzibu tabawa byapa ne byasalako tabawa byapa eyo stoleri Nazareth Banga bagezezaako nga baliwa Major Matovu David nga RDC ogusembiwo n'abagamba nti naye chairman wa LC3 ansinga okumanya bibakwatako ebbaluwa gye yampandikira yagamba nti temugenda na deputy RDC muddeyo wa chairman LC3 at least nfune recommendation ye ntudde nabe emirundi egiwera tukesesako kunoonya yabaguza oba yabasalako nga talabika nenkola recommendation nengimuweereza n'abagamba muddeeyo simatidde in the process netufuna omukisa eyabafera n'akwatibwa okutuuka akasanga ti ku Lwokutaano nagenderako nga bagamba bw'otajja bajja muta nendaba OC nendaba DPC omusajja abbye abantu 82 kuva myaka ene emabega abantu bakaaba I got challenged the following day bangati ate tekali mukkiriza okweyimirirwa ono abbye emyaka gyonna kakati teeka bannange teeka eryo bannange lyo liri litya waliwo ebintu byetukola nga tuwese waliwo netuweta amateeka ekintu ekyo era kati ebyo bireesa obutemu kati bamwekwatira ne bamwetwalira simanyi oba asobola okuddayo nayitayo naddanga mulamu just lwakumuta awo waliwo obuzibu bw'amaanyi nnyo obwetaaga okulongoosa ab'ebibanja negulumye wabaddeyo abantu 27 mwatesa ne nannyini ttaka ne bakola endagaano n'abawadde suluza 25 ng'oba olina yiika 8 25 oba olina mmeka 25 ndabe ku kyemani we negulumye wano kabonge buyaga oti oyo
yabaleta mu ofiisi yange nga yasanga naye baamala okukola ki endagaano basayininga naye munenga bwe ŋŋambye omulamuzi olumu bayingiremu ak'obuntu amateeka nago gabaawo naye nze nabagamba mugende mugakuulemu amayinja nga manyi menya amateeka naye nga njala kubayamba ne bagakuula gonna naye bagamba bwajjeeta muge tosala wano nangamba neke badde bawadde sitaka bawadde nkuddabo nkutegedde ne mugamba tojja kulitwala kulitunda era ssebo twaddayo ne tukola endagaano waliwo olwomenya amateeka no n'ogamenya n'ofunamu ne tukola endagaano abamu bafuna desimals 6 abalala 5 abalala 75 bwe kiri kyamaani naye nga baaferebwa mubeereemu nga mukola endagaano teri akwagala gwe weeyagala n'omwana wo ne kitaawo n'oyo gw'olowooza nti ajja kudda kwegamba ennyamba ompa akalulu kubanga akalulu ye passport naye temugenda oba babuloka mu mubazaala kama abawo omukisa tweyanza nnyo ssebo naye tutema tumwogere engalo wala kubanze byayogedde abala batyo byogera naye abyogedde obutuufu bwabyo ndowooza omusomo guno gutuyambye nnyo ate nga gukyagenda mu maaso tukyalina ebibuzo bingi tukyalina abogezi bangi tubeebaza okubeera abagumiikiriza. Mwebale nnyo neyanza nnyo ttiimu eno egize okuva mu bitongole bye boogedde okujja okukola omusomo guno. Amannya gange bampita Dennis Obo, nze ne ttiimu okuva ku ministry eya bastaff abakola ku sisitimu mwe twassa ebyapa byonna nga kuli ebya mailo kuli ebya freehold kuliko leasehold era kati tusuubira nti mu kaseera katono tunaaba tutandika n'okussaamu ebyapa bino bye bayita certificates of occupancy nga tugenda kutandika n'emyanzi kubanga yo abasenze actually bagobye nnyo abantu emyanzi kiri mu district ye Kasanda tukozeeyo beekozemu omulimu nga balaba mu butuufu babagobaganye nnyo ku bibanja byabwe ne banoonya balandlord baabwe ne bagamba amateeka gagamba ki tusasula busuulu babanoonyeza abalala batasudde busuulu era ne basaba balandlord baabwe bafuneeyo gye bayita certificate ey'ekibanja ekuweebwa nga nannyini ttaka akkiriza nti bagikuwe certificate of occupancy. So tunaaba tugaba ezisooka ezo 50 era tusuubira nti ensonga z'okugobaganya abantu erudde eyo binaaba biggwawo kubanga jjukira bw'ofuna eyo certificate y'ekibanja oyo agigabye oyo recorder ow'eggombolola amala n'aziweereza mu land registry omwami kyayise encumbrance nti encumbrance nayo ne bagiwandiisaako nti ku ttaka lino buloko ne plot eno kuliko Yeremina w'otoyitidde bawoomera waabwe era ng'aliko ekibanja kyayiika meka 10. Kati omuntu yenna wabanga agenda okugula eryo ettaka asanga barecordinga ki eyo encumbrance baba tebakyakuyita trespasser tebakola kyera amateeka gakumanyi ow'ekibanja baba bakumanyi gavumenti eba ekumanyi era okwo nsuubira n'abalamuzi kwe banaakola ki kwe banaasinziira nga bababuuziza okuleeta bwino nammwe musobole okuyimirira ku magulu 2 n'obwesimbu ogambe bwino owange wuuno nina certificate eno ey'ekibanja eyampeebwani nga nannyini ttaka akkiriza. Mbadde nnyo sides eno nga tusomesa twayitamuko muno ne Honorable Seninde mu butuufu bagobye nnyo ab'ebibanja kuviira ddala bino ebyalo Magije Mayirye ono Busukuma ne Namulonga awo actually n'Ekiwenda. In fact bwe weeyongera n'edda mu Luweero ku kkubo lino lyennyini mu maaso eyo ye ate bali bubi nnyo tambula ebyalo ebyo tuuka ku kyalo bakiyita Vumba baate bali bubi nnyo. Kale nsuubira nti baawulidde omusomo guno ne balinnya takisi bajje bakole ki nabo babeere mu musomo guno.
ebibuuzo ebisinga abakulu babizzeemu era neebaza nnyo especially omulamuzi. Tubadde tukola emisomo gino naye nga tetufuna balamuzi. Ono ndowooza ye owookubiri. Eyasooka yali Mukono, kati era naawo azze ayogedde bingi, ayogedde birungi. Bannaye kansubire nga mufunye kyagambye, kubanga oyo ye kwiniini yagenda okujjanjaba obulwadde bwonna obubaluma. Tuve mu Panado gwe tubadde tumira, bino tudda bwa LC5 oyo Panado, RDC, Ekawo wa amateeka gatugamba nti ono magistrate grade 1 ne chief magistrate be balina okukola ku nsonga zino ezaki ez'ebibanja. Basenze abantu bangi nnyo naye tetuwulirako gwe bakoze ki, gwe basibe gye emyaka gye bagamba emyaka 7 nagino emyaka 4, kubanga tubadde tugenda mu ofiisi nkyamu. Kirungi leero muwulidde, era nze sijja kukiddamu, naye ofiisi entuufu ekola ku nsonga zino yeeno. Mpozi waliwo ne ofiisi endala simanyi ba weebali, akakiiko k'ebyettaka ak'Ebusukuma weebali Area Land Committee. Abo ba Area Land Committee mujje wano babalabeko, kubanga ate mu magombolola amalala be basinze okukola ki, okuleeta obuzibu n'okutabula n'okugaba ebibira n'okukozesa minisitule ensobi okugaba ebyapa mu ntobazi naki. Mubasi 5 ate abalala baliwa, kubanga ate abalala mbanga basayinizeko 2 eyo gundi ebanfu, ezo fomu zibanfu, balina kubeera 5. Kubaako omukyala ali luddawa, omanyi kirungi no ne mmanyi abantu bano, kubanga boogerako wa Paraligo naye nga tali ku Land Committee. Kati nno boogera amannya bonna nga bwe muli babategeere, anti tuli mu transparency. Nze Sekisaka Samuel, chairman wa Area Land Committee. Nesebo Mr. Obo, obuzibu bwe tusanga abantu balowooza nti Area Land Committee eriwo nga kooti, era balowooza nti ensonga zonna ez'ettaka Area Land Committee yalina okutuula n'esalawo ani mukyamu oba mutuufu. Naye nga bwe tuzze mu misomo, nze kanjogereko katono ku buvunaanyizibwa bwa Area Land Committee. Evunaanyizibwa okugaba ettaka eryo eritaliiko nnyini lyo. Abamuli baagazaako public land, naye nga bwe tuli mu ofiisi tukyanoonyereza ettaka eryo eritaliiko nnyini lyo mu Busukuma liri luddawa. Ne bangi bantuukirira ne mbawa amagezi nti ezo ensonga za kooti, ogende mu kooti. Naye nga bannonda nabo, nze chairman waabwe, tulinako Serunkuuma, tulinako wava munno naye ali ku Paraligo, waliwo omukyalo omusomesa abeere Magijje, kuliko omukyala omu, kuliko n'omwami omu aneerabidde, gwe sikyasobola kujjukira bulungi. Basebo ne bannyabo, akakiiko kano omwaka guno lwe tufunye appointment letters ebbanga si ddene, naye kitukakatako oluvannyuma lw'okubeera appointed okuweebwa emisomo n'okutulambika ku kiki kwe tugenda okukola. Ekintu ekyo kibadde tekinnabaawo, n'olw'ensonga eyo akakiiko kano bw'aba mugole tannava mu kisenge, naye nga ku kakiiko okwo kwetu. Mwebale ndowooza musobola okudda mituule. Kati akakiiko bangamye tekannaba kusomesebwa, kano akakiiko nja basaba nga babasomesebwa musabe maapu ez'omu Busukuma muno, omuli entobazi, omuli ebibira, muleke kuzza misango nga bwe tulabye ebibadde mu Land Commission. Mbadde nzija ndabye wali awali akatale, olabira ddala lutobazi, naye ate ndaba kuliko asibyeko ki Sengenge, era ne neebuuza nti bannange
akakiiko ke kakola bino woolabira ddala nga waliwo papyrus tekiraga nti olwo lutobazi naye bafensinzeeko. Bannange kiki tubadde tutya? Bino ebintu byonna bye tulaba, climate change, obuzibu tufuna buno bwonna kubanga twonoonye obutonde bw'ensi, tugabye entobazi ku kkubo kuno kwennyini. Area Land Committee yandowooza yakola ki? Eteekwa okuba nga yagaba ekintu ekyo. Muddeeyo bwe muba nga yemmwe rescind that decision. Temusobola kutandika kugaba kintu ng'olaba mulimu papyrus. Olwo lutobazi lwennyini. Tukola ensobi nnyingi naye nga bwe mugambye tebanabasomesa, nja kusaba ndowooza omukulu atwala ekitundu kino mututuukirire, era nja kusaba ne Transparency International tukwatagane bano ba Area Land Committee tubawe omusomo. Area Land Committee ge maaso ge matu aga Land Administration Institutions zonna be batulabira ebiri ku ground, era bw'agamba nti wano tewaliwo lutobazi naffe eno nga tugenda mu maaso tukola kyapa, naye kyapa kimala kufuluma ng'owulira kuliko olutobazi, kuliko abasenze, so nga ate batugamba nti ettaka tekuliko ki basenze. Bannayuganda tubuzeemu amazima, tuzzeemu nnyo obulimba, bitukozesezza okukola ensobi nnyingi nnyo, era kyova olaba nti abamu eyo ebweru abatala obusukuma temunnaba, naye nga bwe mbagambye kasaana bo bagambye nedda twerowoozemu tukole emisomo gino, Area Land Committee esomesebwe, tuleetemu abo bonna betumanya nti balina okuyamba okuprotectinga b'ebibanja ne bannannyini mataka, tukole gino emisomo era tukole amateeka ge gakola ki egatulagira. Ensonga eyo eya trespass bajogedde erya ndowooza era omwami Abdu yajogeddeko nti babayita nnyo ba trespass, naye tulabye nti bwe tumala okusasula busuulu olina risiiti zo, lwaki tosaba nannyini ttaka g'owadde busuulu nti nange njagala nfuneko akapapula kali muki mu mateeka? Era bw'aba akkiriza foomu weeziri ojjuzaamu foomu. Area Land Committee actually bw'ojjuzaamu n'ogitwala wa landlord naye n'asayiningako nti ono omukkiriza, foomu n'egenda ewa Area Land Committee ne bajja ne bapunta ekibanja kyo, era ne bassaako ne blooko ne plot kwoli. Abasinga muli basenze naye temumanyi blooko ne plot ttaka lye mutuddeko registered land. Y'ensonga lwaki tuleese system eno system tetugireetedde baabyapa byo bokka. Bw'obanga oli ku kibanja omanyi blooko ne plot, ofunye abantu bana bajja bonna bagamba nti nze landlord, temumanyi landlord mutuufu. Eyo system ejja kuyamba tukubuulira ni landlord omutuufu, tukuwe n'essimu ye oba box office number, kubanga ebintu byonna bw'aba bajjuzaamu gundi information tugissaako. Naawe ogende ng'omanyi nti landlord wange ye gundi, omuwandiikire njagala kuwa busuulu, omukubira essimu era akole ki abenga amuddamu.